Sabiti wedde ekitongole kya Kcca ekyamenye kanisa eya Oasis of Life Destiny sangibwa bitundu bya Namuwongo mu division ya Makindye olwaleero abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo nga bakulembeddwa mu meeya muli ennyama batuuse ku kanisa eno. Wano meeya wa division ya Makindye ali muli ennyama wasinzidde okugumya abakkiriza ko n'abakulembeze ku kanisa eno nga bwe bagenda okukola ekisoboka okulaba nga baddamu okugizimba nga bagoberera amateeka. Omusumba akulira kanisa eno Evan Prince agambye nti ebintu ebiwerako byayonoonebwa mu kumenya kanisa eno n'awanjagira ab'obuyinza okulaba nga babaako kye bakolawo. Kyaki eno kaali kawungeezi saawa nga 12 kitundu enforcement nejja n'emenya nze era nali nyina wendi naye nga nali mu community ne bankubira nti kansala abakesisi bali wano bakola ki bamenya ne mbabuuza lwaki nti tebalina plan. Nenebuza amayumba gonna agali wano gayina plan so fena ne tubeera concerned era nga kansala najja ne ntwala obuvunaanyizibwa okujja okulambula ekifo kino nembuuza bapasita ne bambulira bye babawulidde essaawa eno era ne ntandika okutambula olugendo lw'okulaba nga kyaki eno tugizaawo. N'abamu ku bakkiriza ab'omu kanisa eno balina bye balomboze olw'ensonga nti n'abamu ku bo baliwo ng'ekkanisa eno esendebwa. Eno tuyisibwa bumi olw'okumenyebwa lwa kanisa yaffe eno kubanga tubadde tubeera bulungi kuba abaami abo bwe bajja kyampisa bubi bansangawo omu embeera gye bajjiramu ne bagamba fulumya ebintu batugambye kyaki tebajagala wano nayisibwa bubi kubanga wembeera kati enkuba bw'etonnya tetulina we tubeera ekyakya ejjula amazzi era musaaza tegaliimu twagayoddemu ate kituyisa bulungi nnyo. Ekinyumye nnyo okuba nti chachi yaffe yamenyebwawo ng'ate ffe abasinga fena tukuze ng'obuyambi tubufuna mu kanisa kuba nze nkuza bagamba Museveni yaweza sente z'abavubuka naye sifuna nga kuwadde 10 sente ezimezezaawo ngenda mu chachi ne bampa obuyambi kale nsaba batuyambe chachi yaffe ne okuba abasinga obuyambi tubufuna mu chachi obwa Museveni zaweza tezitutuukangako. Ssentebe wa OCA ow'okubiri Muyenga Bukasa yasinoma naye ekikolwa kino kivumiridde n'ategeeza nga wekiraga ekifaananyi ekibi eri gavumenti naddala nga tugenda mu kaseera kakalulu. Twogera lulimi lumu era ffe tutandise tuyambye kanisa eno batandike bagitereeze banange kambabuulire njagala mbuulire Pulezidenti Museveni Pulezidenti wange mwebaza nnyo kubanga Pulezidenti anonze nze nkulira akalulu ka Pulezidenti Makindye nze nkakulira kati temukuba engalo naye njagala Pulezidenti ategeere kakati nja kujja wano noonye nti akalulu nga kyasi mugimenye. Wabula y'omwogezi w'ekitongole kya Kcca Namuwongo Daniel agamba nti kanisa eno yazimbibwa nga terina pulaani era nti n'ekifo kye yazimbibwamu ntobazi abantu basanye okugoberera amateeka g'ekitongole kino. Ag'abakulembeze baffe naddala mu nsonga eno ey'e Namuwongo bayambe kyaki eno oba bayambe kanisa eno okuzimba ekintu mu mateeka tetubiteeka mu byabufuzi. Ensonga z'okukulaakulanya ekibuga tezirina kubeera mu byabufuzi naye ate omukulembeze obuvunaanyizibwa ate ayambako abantu oba abantu bakulembera okugoberera amateeka kyekimu n'ensonga eno nti amateeka gayina okugobererwa okulaba nti ekizimbe eky'omulembe ate ekisobola okugendamu abantu ne batafuna bulabe.